wala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano kona temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano buli eyali olukwe mu Bobi Wine gira gwe wetereze bambi mukwano kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano towulira olugambo nti n'abanuupu abamu mwasala eddiro muli beeri kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano katusooke tubuuzeeko ku babaka Kasiyano Waduli ng'obuze taata kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano kaziwe Bashiri olyo tyasebo taata Subuga Paulo nawo obuze bambi kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano mukkirize tubuuzeeko ku pulisipo Kyagulanyi Ssentamu olyo tya taata kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano Jjajja Museveni nawo olyo tyeyo tukwagala nnyo munnaffe Jjajja Mwami kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano Jjajja Wamakona muko ku dansi gwe balage wata mazima nyola kyusa kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano Junior Zonto nawerako na dansi balage nti noli wakyalo nyenya bambi kale temutuwala n'abannangolwa waka kano kawaka kalelo kamukwano ku kituuti ky'olunaku luno olwaleero akakuba katonyerera eno ye Pearl of Africa Uganda ensi ennungi ennyo lwakubanga waliwo abagitabula ne bakola ebintu naye nga yabadde ensi ennungi okutwaliza awamu tuzze n'olunaku olwaleero okuba tooki mu abo abannanfuusa abalya mu muntu olukwe ng'era Yesu munange baamulyamu olukwe ne wano waliwo abeefuddemu mu kulya mu bannaabwe enkwe tubaleese wano tuula tosagasagana yeffe ba New Bizonto boolabako nga ne YouTube channel yaffe eyitibwa New Bizonto ate tulina ne Facebook page yaffe osobola okugenda n'otulayikinga n'osharinga waka abaayo everyday bagiyita New Bizonto comedy waka gyali ate kati bivulu tuli mu mudu era nga y'omutula tugenda kulumba kalo tugenda ku kibuga site ku site teri kuzikiza kaakano kawulire ffe tusimbudde bw'obikkula ekitabo ekitukuvu Bible osangamu Yesu omwana wa Katonda wamu n'abayigirizwa be bali 12 Yesu Kristo ye yali mukama waabwe bafuuka b'amaanyi lwakuba Yesu Kristo Yesu ye yabasitula n'abafuula abantu ddala baali bubi nnyo nga Yesu tannajja abamu baali baavu ng'abalala byagaana abamu baali basaamize okugeza Sawulo eyafuuka Pawulo omutume wa Yesu abatume bano abaali ne Yesu baali 12 just 12 era mu bano ne mwava omu ku bo era mu bano mwe mwava omu ku bo n'awaayo Yesu mu mikono gy'ababi byagenda okuggwa nga Yesu Kristo bamutunze bulungi baamulyamu dinaali oba mukiwulidde oba kibaddiremu omwana wa Katonda Yesu Kristo baamutunda ssente just sente Yuda ow'Ekaliyooti ye yatunda Yesu eyali mukama we eyamujja wabi ennyo ne Simoni Peetero omutume omukulu eyabeeranga ne Yesu buli we yabeeranga naye n'amwegaana ku ssaawa esembayo okumanya ebisingawo byawandiikibwa bino noonya endagaano empya ojja bisangayo ffe just twagadde kuwa kifaananyi ekiraga embeera y'abantu mu nsi be tuyita bannaffe mikwano gyaffe be tuyamba osituka ne tubakwata ku mikono bwe bamala osituka ate ne beefuula ekirala
gye bavuddeko katono mu 2017 gye buvuddeko katono mu 2017 mu bitundu bya Arua waliyo omwami Kasiyano Waduli eyafuuka ensonga mu biseera ebyo mwami Bobi Wine yali yakajja ng'akyali mupya mu ndala mu bya politics yali abitandika jukira mu Arua waliyo akalulu by election okujjuza ekifo jukira Abiriga eyali emupi waayo Arua municipality yali attiddwa bambi mu bajja okujjuza ekifo ky'omwaluwa Kasiyano Waduli naye agezaako bambi Kasiyano mwe yajjira naye agezeeko bambi Kasiyano kye yakola yanoonya Bobi Wine n'amugamba bulungi nti ayi Bobi Wine kwegayiridde nnyo okkiriza onnyambe mbeere mukwano gwo owannamaddala era ssebo nkusaba mwami Bobi Wine onnyambe okkirize onteeke mu people power ogende mu Arua onoonyeze ku kalulu kubanga nkulaba toli wa bulijjo olina ekyenjawulo ky'osinga ku balala yeggwe Musa yennyini ayogerwako mu Bayibuli eyajja okununula abaana ba Isirayiri bannange Kyagulanyi oliko enneema ddala olabika olina oluganda ku Yesu Kristo oyo Kasiyano Waduli ng'awaana Bobi Wine bannange Kasiyano yawaana Kyagulanyi omwami Bobi Wine olwawulira ebyo n'asituka bambi ayambe omuntu Kyagulanyi yasituka n'akunga mikwano gye bagende mu Arua bayambe Kasiyano ekyali mu Arua mwenna mwakimanya Uganda yayuguuma lwakalulu ka Arua bannayuganda bangi n'okufa baafa bambi nga nti Bobi Wine afuuse Bobi Wine olwo nga ne Kasiyano afuuse Kasiyano kubanga Bobi Wine bwe yali awagira driver wa Bobi Wine yasiinika wuma yafiira mu Arua Arua yatabuka byagenda okuggwa nga ne Bobi Wine afunye bambi ebisago ate eby'amaanyi era singa si Katonda eyamuyamba buyambi byagenda okuggwa nga Kasiyano Waduli awangudde akalulu mu bitundu bya Arua Kasiyano n'awaga olwa Bobi Wine Bobi n'asanyuka olw'obuwanguzi obwo bwe waayita ebbanga lya myaka 2 Kasiyano n'akyuka n'avuma Bobi Wine Kasiyano yakyuka n'avuma Bobi Wine Bobi Wine n'asirika n'amutunuulira bw'ati jukira Kasiyano ono yali awangula akalulu jukira Kasiyano ono yali awangula akalulu ng'afuna ne ku busente okuva mu paalamenti twali tuli awa nga 2023 atuuka nga Kasiyano alumba addemu avuganye era mu Arua municipality nga MP era bakuboolya akalulu nakati akyaloota kati azunga buzunza alinga mulalu bambi naye ng'ekimuzunza kulya mu Bobi Lukwe naye ng'ekimuzunza kulya mu Bobi Lukwe musaana mujjukire abaalya mu Yesu olukwe bonna baafa dda naye Yesu waali Kasiyano Nadduli byavaawo dda Bobi Wine waali nnyo kati mwenna ababaka ddala abannuupu mube beegendereza essota teribabojja mwami Bobi Wine alinga musota ogwanakonda mumwegendereze guli bwe gukubojja teri aguvumula mulabire ku Kasiyano ono kati yafuuka houseboyi mukomye obunnanfuusi mukomye obulyake ensi ebalaba ffe tubalinze muganda wange ekyali mu Arua ekyali mu Arua twakimanya mwakimanya Kasiyano yafuuka Kasiyano yalaga obwagazi eri Kyagulanyi munyigize mu power neegayirira bwato n'ayingira ng'alabye ekitangaala naye sookoleke emyaka twali mu by elections yes kakati ekyatanula Kasiyano Waduli ennyo okukyuka mu myaka 2 kyali kiki kati era mbuuza mmwe muli mu kintu oba ffe bali mu kintu mwabali kintu kati mwe mwembuuza mwabikola mutyago twamuwayo ebinyeebwa ebisiike n'agatta ku piraawo kubanga n'akyamuka ebigambo Kasiyano bye yayogera ng'alaga nti kakati kubanga yalaba ku mulenzi oyo mu kalulu ka Kyaddondo East omulenzi yafuuka omulenzi 2016 era ekyo kigenda okuba ngulede mubaka mu paalamenti nga Kyagulanyi kati ono naye alwana kuba mubaka kati amaanyi oli n'agamba kati kangende ne gana amaanyi g'omulenzi era nekimukola ki wawulira kakayimba kakamiri nakagamba kati befuula abantu befuula ng'onyegere ali kusambya akati abo si basoose okwefuulira naye bakwefuulirako dda nga mutandikidde ku 0 ne mutuuka ku 6 omuntu n'abikkula ebbina n'alikulaga si bwe kyali abantu okukyuka tekitwala abantu bannayuganda beerabira ebintu bingi nnyo abantu beerabira abantu beerabira nti baaliko obubi ate ne beerabira nti omuntu bw'oba waliko obubi osobola okuddayo n'obeera obubi wakati otunuulira Kyagulanyi kale sinti oba tuli political naye beyakwatako tunuulira beyakwatako abantu bangi ababaka kati nze tunuulira ono omukyala twalonda ddi twali e Wakiso leero 10 meka leero 17 twali e Wakiso twalonda 10 na meka 14 bakaweza omwaka gutya tebannaguweza andi nga tumaze balonda yes bakaweza omwaka gumu naye enkula erya ndi abasinga beerabidde waje baayita
naye emyaka 5 ogiraba mingi naye mitono tegirwawo Yes. paka tusigaze emeka Ena. balandi osigaze 3 kuligwa gwakaweefume kuddayo sobola okuddayo nkulayirira ogenda kulaba abantu bakaba amaziga wano disitulikiti zempaako obujulizi mukono omulaba mukono mulaba umani emupi w'emikono oyo omulaba amazima nga sikulimbye Mm. y'omu ku bantu abalondebwa nga naye nagamba banonze Kati olaba naluyima oyo omulaba awo beti ane ewammwe gyenna state house eyo Eh. nze abantu batiikinga naluyima ng'ekirooto Aha. oba yali kansala n'alyoka akuba maama w'abaana ekyobugazi Senninde. n'amubikkula gomesi kakati ekyo ng'okijjeeko ekyokubikkula gomesi bamunoonya mbu talabika kubanga nze sibeerayo gye batuula nze nange nze omu ku banoonya oyo mu palamenti obe ewaabwe nze nsula wa kubanga nze nsula mu Wakiso balina kabe olugawa wakayima bwakayima ng'ovudde ku nalwi wakayima bwakayima sikoleke bwanika yaddira bweyajjira kuki bwani kati waffe Wakiso ku nuupu kudipi yavaayo nagira eno yala banna bale nagamba nombu yalaba ekitangaala naye oba yalaba kyawu naye n'avaayo ono omusajja owe baali babiyitaanio era si ye bwanika waliyo bwanika oweri e Masaka Abedi si Abedi bwanika oyo yaliko pulezida oyo nga byagaana najje naye yerooza yakyali gubi kakati tulina bwe tusongako nti gundi ogiraba oti naye munnaaye ebiyita ekiro ne kabaka yeetika abangi bwe basonga bwekyabikira munyweze embugo zammwe bawankoko tunaddawa tunakola kirero bawankoko mama tunaddawa tunakola kirero bawankoko tunaddawa tunakola kirero bawankoko mama tunaddawa tunakola kirero omugenyi bwanyiga wankoko ng'abasala mama omugenyi bwasalawo wankoko ng'abasala mama omugenyi wa fujjo wankoko ng'abasala mama omugenyi w'amaanyi wankoko ng'abasala mama alina ekikofi wankoko ng'abasala befula